tukwanyiza ku mukutu gwaffe omuganzi gwe bayita Uganda mu Kamoni abekiti amanyi ndobezi mpita ntambi Jimzo of course na Rich Boya Maxud Junior tukomyewo nate tukutuseeko biki ebifa mu Uganda entertainment industry nakulwa leero naye nga bwetubwogerera Rema Namakula bwatyo awambye buli mukutu gwa mawulire ate nga tetumidde mwana banji bayingidde mu saga eno nakulwa leero twogerera omusajja mukulu gwe bayita Moses Sali aka Bebe Cool avuddeyo nayimbira Rema Namakula akayimba kogata ne muganzi we gwe bayita Hamza Sebunya akayimba kano akatumye amatu magule bwetyo Bebe Cool avudde nagamba nti bebe otuse kunamulondo otudde kunamulondo kwotudde atulira ddala ati wali akusinga kubanga omesa kutoke boto olitokesa olutokosa noliwumya era nabwe kityo chovola ba Sebunya yavuddeyo nabanga akuwasa tujikire nti Bebe Cool yomu ku bantu abavaayo okulwanyisa Edrisa Msuza oba kapo ya Edrisa Msuza nabwe kityo ne Rema Namakula atenga tujukira nti Rema all along mu kutandika music career ye yatandikira wa Bebe Cool of course mu Gagamel and yajja ku platform oba ku scene ku music scene that was 2011 so Bebe Cool nakulwa leero yavuddeyo nawereza akayimba kano mwana mwala gwe bayita Rema Namakula kogata ne muganzi we Sebunya Hamza ngagamba nti baby amatu magula akayimba kano audio yakoledwa mwana mulezi gwe bayita Atini Pro of course wali said ze machindi atenga video yakoledwa mwana mulezi gwe bayita Sasha Vibes expresses za video chembe kwanti video eno yatutte obukadde 30 eza Uganda almost nga like okukwata obukwasi naye nga expenditure una erimu omutwalo gwa dola amatu magule oluyimba luno lwawandikibwa yes Oman Rafik of course ne reproducing ba Atini Pro amatuma gule Bebe Cool featuring B2C bweba twe balukoze akayimba kano bakareza mwana go bayita Rema Namakula Rema we nawoli wakubye hiti munange bwati omusajja amulesa akaba bwati omusunzi Bebe Cool bwati naye yakumyemu omuliro twogerera Rema ali musanyufu nnyo n'obaka Bebe Cool yamwereza era nga ne Bebe Cool ali musanyufu olwokuba nti Rema yatadde kenzo bino nebirala byoba olinda mawulire gaffe agaddako of course nsigadde ntambi Jimzo na Rich Boya Maxud Junior follow us on Facebook don't forget to subscribe on this channel bye bye